Ndi mu kusayininga oluvannyuma routes bbiri kasente mmaze nendisibwaente abawagizi ba NRM beekozeemu omulimu ne bansasula akasente kange ngenda abaana bange balye enkoko balye ennyama era siina kye mmanja. Mwanyi naze bad black olunaku lwaleero atuuse wano wange ng'asaba muyambeko ntuse eddoboozi lye eri omukulembeze w'eggwanga n'eri mukwano gwange PS owa health mukyala Twine wamu ne maama Acheng nga nsaba mbagambe nti yakola omulimu gwe yagamba nti omukozi w'ekitongole ky'ebyobulamu yamutuukirira n'amugamba ava mu ministry ya health nti aze kola kalango akola kalango abatwalire sample bakama be bakaapruvinge bakama be bana akaapruvinga bakomewo bateese ku sente meka ezigenda okumusasula naye ekyembi yagenze okulaba nga abo minisitule bagamba nti ye yakola donation so n'asaba obukadde bitaano bwe yasabye obukadde bitaano ne mugamba milioni bitaano nyingi n'agamba si zange nzekka n'agamba ye pulezidenti w'abamalaaya mu Uganda era bamubanja abaana bamusaba kawunga yabagambe bave ku makubo okuvira ddala boda ku boda bamalaaya bonna bawuliramu kyabalagidde so yabagamba muve ku makubo era ne bavaako n'olwaleero tebagenda nga ku makubo naye kati basaba sente za renti bamusaba kawunga bamusaba muceere balina abaana naye mwennyini agambye alina muwala we jona alina mutabanyi we jona alina n'abaana abalala ye yangambye ye tajjamu mbuto buli amukola na Yesu buli amufunisa olubuto n'ekintu n'ekimu siddamu kuyomba siddamu kukola lutalo. Koza agreement nsasuddwa bannange netukanya naye mukyala Bad Black ne mugamba akakane tava mu kibiina kubanga yatisizo okuva mu kibiina yagambye ngenda kuva mu kibiina ne mugamba mu NRM tumwagala kubanga muba mobilizer katugenda mu scientific election abaji ruling abe bano ba Bad Black hey! Leero kumacha abade naba mugoberera mutwalo gumu mu 10 kumacha kuka akoze posti ye munga imiride nangao. Ko Snapchat aina mitwale 5. Kati angambi wabere dawa angambi katuteka yakantu katono. Kali mutwalo gumu mu 10. So that sola kufirwa muntu ngona amanyoku sagulo bululu. Obwa scientific. Ate mufirwa ate nsigazemu ebimenke. Sasudwa kasente mwe bali kunsabiro lutalo terubadde rwangu. Era muzeyi sina kye mugamba ko. Sente zizi no off. Zizito oluzitowa kwatirako nfunye mukashi siri akucheke nibansa sudde mukashi boxi yiyo ngenze kweyagala ngenze kuolide bannange first of all no nze banamo ekyensobola baga mbakiri kimu ekisookera ddala Bad Black anga ye muwagizi wa NRM ate muwagizi wa President Museveni ayinza oba nga awagira omuntu omanyi tulinamu abantu ba mirundi ebiri tulina abawagira omuntu n'abawagira ekibiina kati baloya be bano be bamukosa mistakes olw'ensonga Bad Black aba abanja good and well asasule yakola bulungi naye sibya force ate ne sende zayogera nyingi okusinza ku bulungi bw'ensi ye kwa Bad Black bamu ku bantu abalina okuzimba ensi yaffe lwakuba Bad Black yawa bayakwateko ku sente nyingi n'azitegeerako katakyazimanyi sente yazikwata ennyingi ennyo nasireyinga mukusira inga nazikozesa bubi kati yamanyo muwendo gwe sente wayogera bitano mutwego gujjukire sente nyingi ne bilioni bitano zayogerako mwena mwezimanyi milioni si bilioni oyogera milioni milioni ziri milioni si bilioni milioni bitano naye nkusaba osaleko ate okwatagane bulungi ne ministry okwatagane ne government yaffe kuba nnungi kuba naffe tuli bana Uganda nga naawe omwana gwe tusobola okwenyumizaamu manyi ne kugamba nti oli malaya si kyangu novaayo n'ekyenyumizaamu ekyo kyokka nkuwako respect okwogera nti oli malaya tekyogereka kyotunda ebitundu by'ekyama mukuwa yes naye bw'oŋŋamba nti force ekisookera ddala ekirala njagala kifesigo baakusindikira ate kwakuba yakozesa mistake naba nakusayiningisa butali butebenkevu mu kiki kye mwali mukola ngenze ku holiday siina kilala katusuubire watu asembyeyo manyangoli wa people power wazeeyo NRM nabadde mmanja kati nze myaka 10 mpagira NRM yesu mwatu
Money made money. So ekitegeeza tugamenti kyewasazeewo obadde osesa mu busesa. Kyekyo kyennyini okitegedde. Omalodde ewaka. Era saagala bamanyire ku nesi bako. Aba people power. Is this what they call embezzlement? As Nakola, Nakola, I was about in Alemu and see me. At embezzlement, Nimuna Ugana, and what demo who are Gira change Yagala. Eh, Muzaita singica. No clone that's my ratchet going up alone, quit a one. Copy your own. Nengo kusasura wakola bulungi akalango kalungi neba mara abenyini bali suppose dokusasura oyizo kusima bali tebali na sente mwetu ndira bwerere gwenga bazifuna bagaya bagene betu ndeko bazungu akazi tulimu ebirungo byanja usana era njagala okutangaze gwanga abana abamu katinga Mike Owuri Big Eye Owuri bakaba tutuze otuke wa president mifo kyo kubera straight ogama boost me my music mumenka zontuke wa president sobe nina manyiche ngeno mugamba first of all otuka ku president wa gwanga tomusaba sente kubo bosaba sente wa bamusiru Mugambe church twale gwanga maso. Bulaka naye chimunu mayagala genda ba M7 naye kati ali kunyanja atusa. Ah full figure kan kutereze. M7 oyagala mulaba. Eh kale njagala mulaba. Njagala mulaba. So osaza wo sigale mchina cha NRM ne mwana mwala full figure mgena kukanya mcha bali. Tujja kukanya tuli ba Luganda. Tujja kukanya ate munange sente zizo. People power genda labirira abana. Sente zizo nafunye sente zete mumbuza na bigambo kati mpira njala kuduka wana. Mwizo mbuza. Sente zizo nisiteke zizi meka kuzo vandu vane wano uruko vandu vane ukade vitani. Kuteke ya fiyani kwe huli muno. Nsiimye confidential. Confidential nsiimye. Kwechula we box said you then nsiimye. Nature la chenjalo yisa onti njala lo gamba mzei. Ntife wanechivuga fetu chirwani inga. Simu kunywa njaga siko lachi. Na ya uruwebu dambu tuliku social media. Tujidukanya. Gwe nawo okimanyi nti nsobola otunda omwezi mulamba nga ndi ku front page. So kati nze mbikwasiza bbala mwantuusizeeyo obubaka. Ate nsuubira nti kijja kukola. So tugenda kuteeseganya tutuuke mbere nga nange nsasulibwa ate nabo babeere nga tumimativu tusigaze omukwano nga tewali anyigiriziddwa. Kubanga ekisooka nti bingi nti bamalaya bantu wadde nze nabuwumula bamalaya bantu. So beetaaga emmere obuwunga kati ate full figure ye akwasaganya bya Kampala. Nze ate gundi ligi gye ndimu ate siiye ansupportinga. Mu bintu bye waliwo demandinga mwalimu trailer ssatu ezaakawunga si trailer kitereezo emba simanyi luzungu ayina etowefula ata ez'okutwalira bamalaaya. Bamalaaya tugenda boogerako ndi ne mwami bbala mu bubaka bwange agenda kutuusayo omukulembeze w'eggwanga. Tulabe engeri gye tuyambamu bamalaya bafunire emmere n'ebijanjaalo nabo babeereko bulungi. Wabula malaya ng'oli eyo ng'osukka myaka 36 oba tokyali malaya oba wadibu oba wafuukafuuka something not impossible. Kitegeera. So bera totojje wange ng'obanje emmere kasita obeera ng'oli mwasatu okusukka mwasatu 36 38 ngamba kuba malaya abato. Bojiweza nawe ngu. Nze na umu la dandita ya lichokula bandichi ya mani wawe, presidentu wawe. Nine miaka asatu. Mwemweza kujia mpisa asatu mkudu. Nisongi yu wadu soso diwa maraya wa langatiku na mungu ni mwegumu. Mkazo mkade watu kila kumiaka anango chetu nda. Echo chiva chisira ni watu chalimba malaya. Nze ndi boss wa Balamu. Era Balamu yangu kubide nanga bad black agenda kera. Kubanga nze bwenalabe information nengi tuseri mukama wanga nsingako njagala mmanye bana Uganda ntize nje reporting wasemba yo atenze sita mbabala mu bambani babala mbaba una bafuna information bani na kujimpa nengi tuse wasemba yo so era nabaga nti bad black singa ya jamu ofisi yango bana jana ambuza ewe na tebyandi baddewo nenga yakola okushoka dalanso kwa kabaza bad black first of all aina following yakabi ato omuntu okubanga oyina abantu abakuuliza mu newe babeera balimu baba kyo baba ki njaga manya ekigambo kimu president Museveni akola embere eggwanga talina bantu bavoola talina bantu batayagala buli muntu amutwala nga munna Uganda so kijja kusinziira ku nteeseganya ye naffe naye nga bajja muwa fe bakamaabe ndi boss I'm a boss oba kanagende buza president Museveni full figure yani oba nkuba oluyi mumanyira nnyo mwali kubye bucha mani olunkubanga eyo ndowooza yo gwoli mulwadde ne wono osembera perfume zaffe osobola okulwala sanyuka tusanyuka.